Naye ate abantu bangi bali mu kukaaba, ebintu byabwe byononeddwa, bi trucks, bajegere bijja ne bisaanyaawo maduka g'abantu. Meya, Ekisooka, tetwetegeka. Christmas muyagirya mutya? Tetwetegeka. Olukiiko luno lulina bannamakini ebagenda okusigaza ng'enguudo. Kyenwanako tuleme kubanga nguudo za CHOGM, naye we twali tukola ebintu bino nga tetunayisa supplementary erimu abawaata, twalisose okulowooza ku ebintu ebigenda okwononebwa, kubanga getteeka ly'omwala ligamba mita 7, naye abantu bano bayina babadde basasula amasanyalaze, amazzi, gavumenti, amazzi, balina enangamuntu Ne KCCA. Ne trading license, n'ebyalo ebyo birina polling station. Kakati kitegeeza gavumenti esooka nenoonya sente, nereeta gavumenti valuer. Oyinza obutamusasulirawo mu kikapu, naye ng'amanyi nti tugenda kusasulwa, era nobawa ne puroguramu. Naye puroguramu zino ezirashinga zezituteresa okukola ebitakoze eki ebitayidde n'omuntu n'omugamba, "Ok, ogenda kuva wano mulya nyama." Nengenda nembasomesa, wano tugenda kukolawo omwala, naye tugenda kusasula miliyoni zo 80 oba 120. Era n'omulabula n'omugamba, naye miliyoni zo 120 osobola okugenda enakirebe n'ogula yiika ettaka lyo lya 10 naye ng'olundirawo n'enkoko, okolerawo n'omukolo, n'okuba n'amatafaali, n'ogula ne ka pickup enyongereza akakuleeta mu kibuga. Somebody can understand. Era nze mbikola nnyo bino, puroguramu ezigwa ne tulanga bizindaalo nti enkuba yatonye, tukoze ezo ezatuleetedde ebizibu. Akadde So era nze kalugenzeko. namaze dde okuwandiikira ba LC2 bankolere list. Autospa waliwo awo Saalongo, wogenda eri mu Kikalanga ku soya, bamenye paka eri ku mwala. Mpandiikire sipiika atunule mu bantu bano, si kubatunula mu butunuzi, basasulwe. Babacompensatinge, kubanga kati bino ebyokwekalakaasa abantu bazoga meya jangu, bo bakoze ogwabwe ne bamulisa eggwanga. Kati olwokuba nti enkulaakulana yazze, era enguudo se bwe tufunyemu, naye basasulwe. Kyembasaba, enguudo ezo tuzikole n'okubimaintaininga. Okimanyi wano tetukyalinayo kintu kya CHOGM. Salama Road wo yagwawo. Salama Omulabi wa Road ate nakano kakulu. Wabaddewo abagamba abantu Salama Road yatandise. Omuchina twamuwa ku sente, tannatandika. KCC Agenda kubalya bannamakinde tewaba abalimba. KCC kati yeziba ebinnya. Omuchina, Omuchina sente alinganga zemwamuwaze. yafuga eggwanga. Twamusasula ku lot three ne tumuwayo 23,000. KCC nemusasula, aganye okutandika. Christmas ennungi n'omwaka omujja. Naye nga sinaleeta Christmas, Akadde ko mukimanyi, kalugenzeko. Bannamakinde ne bannakampala nga 31 Kuka tobongoota. Kituufu.